songa zo musumba pasta Bujingo kwa okana ne Teddy Bujingo ebintu bino bya divorce bino ne bade mu kote nga wenjogere sayi no kote lemereddwa kati buli kimu kyonna kiri mu mikono gya Teddy Bujingo ya salawo ba divorce ya jibawa oba ne da ya salawo ba mpita jita oba ne da ya tesusa ni makula ebyembaga nno byabadde ya sunga embaga yosi ya wera wanti tebasobola kujimu kuba inga pasta Bujingo achali legally married ne Teddy Bujingo ata ya Bujingo nono bya muwedde ko hiranga ne cho kuza kati mwana tutakimanya ati munango omugole abadde mu bibitanye ennaku zino naye ng'ateera n'embaga nayo nga gitusuubiza naye kati tumanya ate kiki ddako nze nkwaniriza nate kuwate si mukwana gwange nkwagala nnyo gwe neyasalawo kubanga te otwekumirako tusiimira ddala ddala omwagala atojjangaoko gw'atenaba kubanga otweyungako mukwana ngira kusaba subscribing yaho otekeko nako ka notification ne bello obeere ng'ofuna notification zebulwe nteka video empya subscribing edda munnange tusiima tojjangaoko ensonga za Pastor Teddy Bujingo sako ne Pastor Bujingo hatera no mugole amanyotwa nga Susan Makula bino ndo ibadde mu content munange ba filinga divorce Bujingo ya filinga divorce langa yagala omuchala Teddy Bujingo empetaji te abelenga munange ba divorce nze mu mateka naye ate koti yalemereddwa okubanga te heba ulaba nawo abagala na ababiri Pastor Bujingo sako ne Teddy Bujingo ate tujukere nti Teddy Bujingo yagama nti siwa kutampe takati sawa zino koti ebintu bino yabivuddemu eranga yabiva alekedde hinga baba gala na besoti ngene nga atera chedi kusaidia Teddy okubanga atempeta oba nedda naye tujukira ti Teddy mbigambo be yagamati tali mwetegefu kubanga atempeta jita era tali mwetegefu kubanga awa omusumba no Bujingo divorce kati munange ne mbaga Susan Makula jaba denga yesunga anti munange kati mbaga tachali wo kubanga Pastor Bujingo achali ligale married ne Teddy Bujingo era nga taina ngere ti jaba sobala kumugata mbufumbo bulala inga tanaba kubanga te ayau kana mbufumbo bulala we ya soko kubeira mwela katu wanjogele saweno ya Susan Makula ebyembaga ndoza byo abyera bide kubanga yali ate munange nga Yesu nze nyone yengine wakubadenga bulijota tugamba na kuza mwezi embaga regenda kubeira one nga atera bulijo Yesu ze mukazi watu embaga eranga abadde ajogera ko nyo mu interview zona zona zabadenga mu naye ate wanjogele saweno te wali ngere kiyo basobala kumuwambaga eyo renso nga ate munange Teddy Bujingo ya gamba tagenda kutampe tagenda kuwanga te awa omusumba Bujingo divorce kubanga yenga yomuchalo musumba hera yenga yomuchalo mulokole ya gamati akola Bible chere chemulagiro okukola yetagena kubanga te akola musumba Bujingo chayagala atengera nabantu abasinga abawulide kumawulire gano baba gamati Bujingo yandi badenga akwate kubona ddayo ewa muchala mukuru Teddy Bujingo kubanga bachali bafumbo atera amuina muna abano kusinga wagena ne Suzani Suzani Makula amuleke imbu amwesonywa kubanga atamunage tamuina muya do mwana atera tebali married mbufumbo racha beranga atamunage yes eringa ate muchala wo mukuru jali eno ya Teddy Bujingo hempeta yotagena kubanga ate ajitaira wejogere saino munage nembaga yo yasaziddwa mate munage tebasobola kubanga ate awasa Susan Makula moche mu bufumba obutukuvu hinga Teddy Bujingo empeta atanda bakubanga ate ajita amawulire gego nagali wo ya tamunage musomba Bujingo naku yo yatandise do kubanga ate mulumo renso ngati ne wageza ko kubanga ate yogera ne muchala mukuru ku bintu bya divorce ya muchala mukuru ye ya gambira wonti empeta tagenda kubanga ate ajeta kati no mugole okumukuba embaga ate ekiresemo obuzibwa okwanga lesigena kusoboka kubanga ate munanga achali mufumbo eri ewatadi era tewali asobola bagatta nga obufumbo buli obwasoka tewamaze kubanga ate ba divorce nga mateka nze kamba siwulire wanate sustinkane mu video enabereze ko amanya sigadenze ese yenga ko at ese kwali bye bye.